jenava katwenta ngana kola wamakuba guno mukolo gwa nabosa another problem guno mukolo guno mukolo sija mungoye aye tulimu kwanje ko kadoisa wako katu sinina ko kama zotuka okwe kanzu. Eh, ante umbade mwenye wote. Wakata unga ambadi ya puja mwe mwe. Ngoe si jamu soro kuja mwe kansu. Ola nyumbu. Ola nyumbu. Ola nyumbu. Patwa ita yota. Nae nukuka mchinuka. Kwa mungisha na chupwata. Katitule enu na yalika. Awo. Awo. Tuliku mkono. Tuliku mkono. Mujila ne mune rabizamu. Musonyo mwa kama banga tuliku mkolo ata mkolo kwa tuliku kwa kwandula ee nange nzi musonyowe njila nange nefuka kabako ee wano zijanga senda uli ya Yusufu kwandula tulimu Uganda na hizo ni tutoti ya nyo zibapita anata katika hina kopulo hina kwa wano wendi tulimitiana ateli ya talangabioke mwako. Baje, assalamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Hiyo tia manaki. Alhamdulillah, ne ya galanga omuntu ya nyini omulamu. Alhamdulillah, ya nebaza katu ndukubara wa mbibu salamu. Kakati tuwa galo kumayatu. Omukolo gusanzo tia manaki. Omukolo gwa lake wani. Anti zena kajyo mulima gwange kuyimba, lulu mazo kuyimba, ntuse nyimba. Ila ni nyimba, atenu wewe unye guno omukolo, kutege dede edo. Just in Funyamu, Nang and surprises and surprises, Annie, like a one with surprises. I can never touch my intimacy. You father Jacobicolo, but ever to you see. Yes, Ocharina, stage, you have in the Abajacomicolo, yes, Aunt Chentegenza. Mukolo Guba Guachari one get a chantaka with a set again a card. One again, Narinko Zecomocolo. Nini kanga mikwano jange jan surprising okujja wendi ngate sajiita so kati yefa bajja ku mikolo ngati batuise sija kuli mbambu ngusanze wano bangu lese wano zechemanyi nsanze abantu mbakubye ne bangamba we yambule ne ngana okwe yambula dasit ne ngamba aya basi kugagwe mukolo atenzo mukolo manye chintu chimu abantu kasabali asite so zino baba ali dedda te baba ali bade bagenze bali dedda that means bali de mere nyingi. Atenda vye the turn up is mad, the turn up is high, so sigulina kucho question. Atenga gwe mukolo, mukolo guba mukolo, teguba lako answer. Teguba lako na kanya chigamu. Suwa na goge lako kantuko nengili jiguli mukolo. Oja kwesa nganga gwe mukolo gwo mtu ogusemba yo. Mubula muwe, kati atenze ngogeleko, zesogela kumikolo. Kuba no gwangi, yenane nkukwata konga o, yogela kumukolo gwangi, nkuwela o. Nebo yogera mbo gwali gwa kusonda gogo twali tukusonde deko ne mukolo ne gone gogwa ne kubanga kabakubaga mbambuti ya nyuma mukanzu gwe twali tukulabye ko mu mpale mpamvu gwe boy oba gwe galo kati sogu no mukolo sobola gogera ko kuba nabosa. I think nabosa she has a turn up here. Ndabye audience kubena tulimba na bosa ndaba audience eno nina atena bosa ali mchundu chafe fingaba feba na miti ya na mulava ndabye one zake so mkulu suhula goge na kukuliko neba zake haso wanaguko na kukantuko na kona kona ok kakati oyogede kumukolo nti abantu adeba gamba adeba gamba okolecho neyambule ochi wadeba gamba weyambule neyambule mkako siye goyo nimba gamba yezoyo jasi nyamba dekanzu chengami ya mbuno yefabajia kumikolo ngati tuliba iti neenga batu watulinzi kumichi kumikolo nga nyini mukolo nange jimanyi msurprise ze because kutege dede no atene mvugirao wanange badeno buwanyi wange atene zijirao boy na hila nengu granti nga ningamba may God bless these families. Okay. Wadu wa batu gambi nti wali nye kate kubutebe abantu bayombi ne bagamba lwacho aba olinya ku butebe abantu bebani abayombi ne bagamba lwacho olinya ku butebe teri asobola kuyomba ngakaba kalinya ku butebe banyongera nantebe buli we ninya ku butebe mu banyongera ntala sanze wa abantu banje nyonga bangamba we yambule choganze ne gambe ne yambule mbata tena ngenda ku yambula jasi nchitegede ndi mbuganda na iwe suka mbuganda ne kola byonna kubate bo enono tebazi tegera best ne wano tubera mu buga tugamba kabako ali mu kwanjule bakubambaga singa mwawe dedda kuba nenga tozi jamu nayo kwanjula tukuma enono na buli kintu ekikwatibwa ku kwanjula era ndi wano kwanjula okwe nono
yake habako mneise ye yokwe yambula kulinya kumameza bolabe chasani tata wabano tata wabana wante tuli tata wabana singa wano singanze kumukolo kwa tata wabana nali badde ntudde wali maso eranga ndi mugenyi mukulu era wano baba kumpitanga omusajja omukulu obukulu tekitegeza myaka obukulu kitegeze ekiwa kimuba kuyitidde mu kiti wano bampitidde mu kiti kyakabako tebampise mu kiti kya Ssennabuli ya Yusufu nsobola okuyita mu kiti kya Ssennabuli ya Yusufu naye bampise nga kabako so kabako expect everything right now gwe ngolaba kabako subira buli kintu they call me another problem expect nemezo kumenyeka era nzi wemba just kati saategedde before nemba nkubira nini mukulu ne mubuza wanywezeze meza kuba waluwe bigwate bilaze yefe era nzi size wanonga tata shasha size wanonga tata talish size wanonga bawa dumuna era mba kuwanga nze wanone ngabba wadumuna singo ndabo wali maso nga ntudene zake zize wanonga kabako akube ndongo ate kabakoli ambula kabakoli ataleka ngoye kumubiri kabakoli gwe bagala tebagala kabakoli gwe batalabangako sinze walukaga walukaga wajano najja kesati mpingu tumutwala butabika najja kesati walukaga mukimumbaga y'abantu tumutwala butabika wanu yenaina kabe muyimbiki nojja ku mukolo nojja ko olugoyi tukukwata dalu oba wetaka kutwala butabika wanu audience ya signing anze okwekola byonna because I don't care osubira kubiva mu kumyaka emeke byokwe sijja kubiva okulinya nebo oli weze myaka sijja kubiva mu kubasikola ngayo mulimu mulala singo ngamye ngambo okweyambula no okweyambula kwe kutya okay. Kujamu saati okujamu saati okujamu okweyambula kwe kujamu empale no jamu ne kanika akali munda kwe bayito okweyambula wan tuli mbuganda yes wanu njijemu saati yes njijemu echi esaati era ababere bagamba jamu echi esaati tebagamba ngako weyambule bwe buli eyeyambula abamulalu okay era ali kukubo bagenda kumutasa bamutwalewa ebutabika nze kabako ajjamu echi era nkiddamu nawe kobe muwagizeeyo kola kyenkola jjamu saati teweyambula era nzi bagendeyo gye banyimbira gye situze buzi wano ne tuba kujja nga twabakubidde essimu singa abakazi bonna beyambudde nga bajjeemu esaati oba bambala esaati abakazi n'abawuliriza kino nkiddamu abakyala mwenna muve ku luggya n'abaami muve ku luggya baba wowe baba anjule muve ku luggya nane mukwano gwange gwensabira bamuyita Joeli ajagala bamwanjule bamuwoye shaa tebetaga byakufunira bino naawe osobola okwefunira via TikTok via ki notubuulira agwagenda kuliko like ngaakavubuka kwoyagala tetujja kommenti nga tugambe kakusaanidde muve ku luggya kye kisookera ddala muve ku luggya fe tugenda kukola omulimu gumu kubawerekerako nga muva kuki kunzija mwetaleetale nane mukwano gwange gwensabira bamuyita topic naye njagala ave ku luggya musajja si mukazi ngaggwe so tugamba mbugwe oli wekaweka ali wekaweka mbalineyo bangi nnyo benjagala ave ku luggya bangi nawo bamanyi n'oli mukwano gwo naye yetaaga ave ku luggya so n'abali eyo namwe muddeemu amiina kuba muli ku nzija mujjudde waza salamatullahi wabarakatu ate ekirala muwezaka musale ebisolo buli atasala kisolo osaaga ebizibu bigenda okujjira mu bulamu bwo endwadde zigenda obalumba mu famire zammwe musale ensolo amen.
Omuntu aba ina kya wangude aina kya tuseko aina kya wonye mwete mumanye te guys gona abanjogere mu rusugo omanyi nandika waliko moto mukono ko bonye waliko mukono ko bona wonye zanga yakali sensi yo kola musumba alengule oriyambale Ambarengule, Manu Minister, and I'll be a
Mbagala nyoma mpita kaba kumajeka kuchika kutaka Atenga ndi another motherfucking problem Awe umanyi tukumire kaba tenga na zamani Abako Teraza teraza ke kabako Abako Mbagala kumajeka kutaka Ewa nangi kabako mkona kuchate mole vondara